Mumbozi ya fe eyoguggwa Teguba Muka olwaleero katukulage emigaso gy'ekibanyi nga kino bajjajja fe bakizimba ng'okwetegekera embeera kuno nno kwe baakalizanga enku n'emmere y'empeke. Oguggwa Teguba Muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu tuloyige. Oluvannyuma lw'ekiseera nga bajjajjaffe enkuba ebataataaganya ne balemesa okuteekateeka ekyemisana n'ekyeggulo mu budde olw'enku okubeera embisi, bayiya we bayinzanga okutereka enku zaabwe okubayamba mu biseera ng'ebyo. Bano lwe bayiya Ekibanyi. Basooka kuzisimba ku mituba abalina emituba mu bibanja. Ndoza ne balaba nga bazibabbako. Nibazisalawo okuyiya Ekibanyi ne bateeka enku mu ffumbiro. Ku Kibanyi kuno kwe baaterekanga enku zaabwe n'okukaza ezo ezaalinga zikyali embisi. Enkuba w'etandika okutonnya abatanoonya luku wano na wali. Kwe gamba kiba kimuyamba obutalya mmere mbisi, obutasiiba njala nti talina nku, obutawankawanka genda wa muliraanwa kubbayo nku, aba yategeka dda. Miseere eby'emikolo Christmas ng'eyo otyaba olukulu n'oluteeka ku Kibanyi n'omanya nti waosiikola eki Christmas ejja kuggwako nga nze sigenda kutyaba nku wabweru. Ate ku musana nga tebakikozesa batyaba enku ne baziteeka awaka. Ekyo kiriwo okwerinda nga bw'ogamba nti omuntu weerinze. Ekibanyi kino kyazimbibwanga mu ffumbiro. Kino kyateekebwanga wakati w'amasiga awava omukka omungi okwanguyiza enku n'ebirala ebyabanga biterekeddwayo okukala amangu. Enku basangamu mbisi bebisibisi, omukka guno ne guzinywamu amazzi ne guzikaza ne zifuuka oluku olukalu oluwedde emirimu olutaliiko naggamba nti lulimu n'akabisibisi naye nga lukaze na mukka. Emimwanyi gyo mitono okutulamu kutuzi wakati okutulamu wakati nga gw'oteekako owanikako naye okugyako zino emiti emirala siga gali wano era w'oteeka Ekibanyi bw'oti ne kiba nga omukka guno gugenda butereevu mu ki kyonna ne kibuna omukka n'ebbugumu. Mu birala bino mwalingamu emmere ey'empeke. Kati oyinza okuba ng'olina emmese n'oddirayo kasooli n'omusibira ku kikunku okwo kasooli aba akala bulungi nnyo. Ebinyeebwa tuteeka mu matu ne tusiba amatu ne tuwanika. Ebijanjaalo, eggobe, entungo ebyo byonna tubisiba ku Kibanyi. Obutiko ebyo byonna tubisiba waggulu ku Kibanyi. Abanywi ba taaba era baatirikanga waggulu ku niwanika olw'omukka guno nga bagwagala guwunyisa ebintu akawoowo. Nga tuligabira nga gakwatiridde waggulu ate kabada nnungi nnyo nzibu naye abaana kulinnyayo kubikola ki kubisokoola kubirya. Kino singa simpagi zaakyo okubeera empanvu kyandifaananya akatandaalo. Baasimanga ebinnya bina na kati tusima bina. Ne tuteekamu enkondo ez'amaanyi nnya. Ne tuteekako gwe bayita omulabba. Sima ekinnya ekiweza omukono gwo kuba bona asima akatontono. Enku z'oteekako ziyinza okukola ki okugwa. Olwo nno n'otandika okupangako enku. Oba ozipangako obukiika, oba ozipangako obusimba kati gw'osalawo. Mbu ebyokulya ebyaterekebwanga ku Kibanyi byabanga biwoomu ebitagambika. Wadde obutiko bwo bwakudde obulungi era obusanga bumyuse nga bukaze bulungi bulimu n'akawoowako omukka. Teekako eggobe eryo olijjako nga kalu bulungi nnyo era ojja wali waggulu nga gw'osekula. Okufumbisa amanda n'enfumba z'ekizungu ezigunjiziddwawo ensangi zino bye bimu ku ebyo ebyadde by'Ekibanyi. Kati abagagga bafumbira ku gaasi naye kaakati gaasi omusobira kufumbisa abantu bameka? Ate bameka abeesobola bye bafumbirako? Abalala bafumbira ku masanyalaze naye ffeeno omukyalo twasigala tuli ku ki masiga naye abo abatalina bibanyi be bantu abagayaavu ate era baagala. Amaka gonna tegabulangamu Kibanyi olw'emigaso gyakyo. Mbakubiriza muteeke ebibanyi mu nyumba ate musomese n'abaana bakule nga bamanyi nti waka wabeerawo Ekibanyi. Oguggwa Teguba Muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu tuloyige.